just appreciate the people who are behind working with the children and both our staff and volunteers, because there's just too much that happens behind the scenes, and we are thankful. Twagala okwebaza abakola ku baana kubanga omulimu ogwo si mwangu. Twagala kwebaza. Ekitabo kya tubadde twogera ku nsonga ku bantu ab'enjawulo mu sizoni ya ssekukkulu. Twayogera ku mwami Zakariya, ne twogera ku Elizabeth. Olwaleero twagala okwogera ku Yokaana Omubatiza. Yali musajja alina okuyitibwa kwa Katonda, alina obubaka, ataatya kusasula muwendo okutuukiriza ebigendererwa bya Katonda mu bulamu bwe, era nga yaleka n'omukululo. Njagala otunuulire okusooka okuyitibwa kwa Yokaana. Yokaana alina okuyitibwa mu bulamu bwe nga tannazaalibwa. Katonda yalina ensonga ku bulamu bwa Yokaana nga akyali mu lubuto lwa maama. Era Zakariya agamba nga Mukama Omwoyo Omutukuvu amusseeko n'agamba nti Elizabeth ajja kuzaalira omwana wa bulenzi. Malayika yagamba Zakariya nti Elizabeth ajja kuzaalira omwana wa bulenzi. Oli mutuma erinnya Yokaana. Mwembi mulisanyuka nnyo ne mujaguza. Era bangi abalisanyukirako olw'okuzaalibwa kwe, kubanga aliba mukulu mu maaso ga Katonda, talinya mwenge wadde ekitamiiza kyonna, era alijizibwa Omwoyo Omutukuvu ng'akyali mu lubuto lwa nnyina, era alireetera abaana ba Isirayiri bangi okudda eri Mukama Katonda waabwe. Aliweereza mu mwoyo ne mu maanyi aga nnabbi Eriya, n'akyusa emitima gya bakitaabwe okudda eri abaana, n'okukyusa emitima gy'abajeemu okudda eri amagezi ag'abatiikirivu, alyoka ateeketeeka abantu okulindirira Mukama. Zakariya naye bwe yajjizibwa Omwoyo Omutukuvu, naye n'agamba nti, mwana wange, oliyitibwa nnabbi w'oyo ali waggulu ennyo, kubanga gwe olikulembera Mukama okumuteekerateekera amakubo ge, okumanyisa abantu be obulokozi obw'okusonyiwa ebibi byaffe byonna birituukirira olw'ekisa kya Katonda ffe ekingi. Emmambya esala eritukyalira okuva mu ggulu okwakira abo batudde mu kizikiza ne mu kisikirizo ky'okufa, okuluŋŋamya ebigere byaffe mu makubo ery'emirembe. Ensonga eno ey'okubeera nti omuntu abeerako okuyitibwa kwa Katonda nga tannazaalibwa teyali ku Yokaana Omubatiza yekka. Tugiraba mu bantu ba Katonda ab'enjawulo mu byawandiikibwa. Jukira Yeremiya mu ssuula esooka olunyiriri lw'okuna n'olw'okutaano ng'agamba nti, nakumanya bwe nali sinnakubumba mu lubuto lwa maama wo, nga tonnava mu lubuto nakutukuza, nakulonda okubeera nnabbi eri amawanga. Jukira Isaaya mu ssuula ey'44 olunyiriri olusooka agamba, bw'ati bw'ayogera Mukama, oyo yakutonda era yakubumba mu lubuto ajja kukuyamba. Totya gwe Yakobo, omuweereza gwe wange, gwe Yesuruni gwe nalonda. Era okulondebwa kwa bantu ba Katonda nga kwaliwo nga n'okuzaalibwa tebannazaalibwa. Omutume Pawulo agamba mu bikolo by'abatume majja mu Bagalatiya esuula esooka olw'11:16, Katonda bwe yasiima eyanjawula okuva mu lubuto lwa mmange n'ampita olw'ekisa kye, n'ambikkulira omwana we ndyoke ŋŋende eri abamawanga mbabuulire enjiri. Pawulo okufaanananga Yeremiya, okufaanananga Isaaya, okufaanananga Pawulo, okufaanananga Yokaana, Pawulo okufaanananga ababala bonna, alaba nti okuyitibwa kwe kwaliwo nga tannazaalibwa. Ebintu nga bibiri in terms of application, kitegeeza ki? Ekisooka nti buli mwana abeera wa muwendo ne bw'aba akyali mu lubuto. Ennaku zino waliwo abantu abalowooza
nti oza obufuna olubuto bobato lwetegekedde ngo okolaki ngo jamu era abalwanirira ensonga eyo kufuka eya bulijjo mu nsi yaffe beyongedde obungi nti bwekikugwaho nga tokyetegekedde ngo okolaki baba tebategedde nti Katonda alina ebigendererwa eri omwana ng'akyali mu lubuto baba basse ebigendererwa bya Katonda mu bulamu bw'omwana oyo kubanga tewali kuffe amanya omwana oyo kyali beera nabadde njogera n'omukyalo omu mu kanisa eno yaŋŋamba nti bwe yali nga ali lubuto ne bakebera omwana we nga bikirabika nti ajja kubeera mwana gwebayita waki gwebayita omugogo nga talina kyajja kwesobolera bwe bamukebera mu lubuto nga kirabika nti byonna ebiri mu lubuto tebigenda bulungi naye Katonda n'akola ebyamagero omwana oyo y'omu ku babadde batuyimbira wano naye singa yali mu nsi ziri oba mu bantu abagamba nti tojja kuzaala mugogo yandibadde yamukola ki abantu abatuwa amawulire ago beeyongedde obungi naye Katonda atulaga mu byawandiikibwa nti nga mwana tannazaalibwa abeera nga Katonda abeera n'ebigendererwa ku bulamu bwe ekyokubiri nti buli Katonda omwana uli wa muwendo naye ate abeerako ekigendererwa eri obulamu bwe naawe atudde wano watondebwa ng'olike ekigendererwa ekyebuuzibwa nti obulamu bwo bunaatuukiriza ebigendererwa bya Katonda eri obulamu bwo kubanga osobola nga waliwo omusajja gwe bawogerako eyali agezaako okulinnya ekizimbe nga bamuwadde okukola omulimu ku kizimbe ekiwanvu ennyo n'addira eddaala n'aliteeka ku kizimbe alinnye atuuke awali ekizibu akitereeze n'alinnya n'amala eddakiika nnyingi ng'alinnya amadaala alinnya ekisenge atuuke awali ekizibu akisootinga akirongoose bwe yalinnya eddaala ngate ekizimbe kiwanvu nnyo ate nga si kyangu kyakulinnya we yagenda okutuuka ku ntikko ng'eddaala yalitadde kusenge kikyamu ng'ate alina okuddayo wansi okola ki okuddamu okulinnya okubeera ku kisenge ekituufu naw mu bulamu oyinza okubeera awo ng'eddaala waliteeka ku kisenge kiki nga totuukiriza bigendererwa bya Katonda eri obulamu bwo n'otuuka n'okaddiwa nga obadde olinnya kisenge kiki kikyamu omwami gwe bayita John Piper mubulizi mu Minneapolis awandiika akatabo ke bakayita Don't Waste Your Life or Something Like That nti toyonoona bulamu bwo agamba nti lumu kitaawe yali abuulira bwe yamala okubuulira waliwo omusajja nga kanisa baali bamusabira dda banne mukama amukwateko ng'agaanye okukyusa obulamu naye mu myaka egy'obukadde nga bamaze okubuulira mu saaviisi omusajja oyo n'ajja mu maaso ng'ali mu maziga ng'agamba I wasted it nti obudde nabwonoona nga bw'atunula emabega gy'avudde ng'alaba eyamala ebiseera nga ku bintu ebikyamu naye nga takyasobola kuddayo ki ng'alina kulongoosa ekisigadde naye ng'ebyemabega byakola ki byamuyitako kale Katonda alina ebigendererwa ly'obulamu bwaffe tusaba mukama atubeere waleme okubeera okuffe ng'eddaala tulitadde ku kisenge kikyamu otuuke waggulu ate nga ng'ekisenge kyobadde otaddeko eddaala kikyamu
Echo kubiri mukitula ba Bible mu byawandikwa bine ebya ku nsonga ya Yokaana bwe bubaka. Yokaana abuli obubaka obw'okwenenya. Ekimu ku kye ewunyisa nti erinnya lya Yokaana lyali litegeeza nti Katonda wa kisa. Naye ng'enjiri gy'abuulira nga yaki nga nkambwe. Abafalisaayo n'abasaddukaayo yabayita salambwa nga bwe yatunulira obulamu bwabwe ng'alaba essalambwa abasajja abajjudde obusagwa era n'abayita essalambwa. Oba gwe nange yandituyise eki mu mulembe guno. Yagamba Kerode kye yakola okutwala omukyala wa muganda we n'amugamba nti tekyali kituufu era Kerode n'anyiiga. Bible etugamba nti yatambula nga agenda ng'abulira mu bitundu ebyetoolodde Yoludaani ng'ategeeza abantu obubaka obw'okubatizibwa okw'okwenenya n'olw'okusonyiyibwa. Era abasaddukaayo n'abafalisaayo yagaana obabatiza n'abagamba musooke mugende mubale ebibala ebyokwenenya. Omuntu tasobola kutegeera nti yeetaga Mukama waffe nga tanategeera butali butuukirivu bwe. Yensonga lwaki munno bw'akubuulira nti tonyito waliwo ekitateeredde kya nsonga kubanga omala kutegeera nti sisaanidde n'olyoka onoonya Mukama okusaanyiza. Yokaana ayogera ku bibi by'abantu b'omulembe gwe, ayogera eri abakuŋŋaanya emisolo n'abayita okwenenya nga bagamba abakuŋŋaanya emisolo emituufu. Abasirikale abagamba Yokaana Omubatiza baleme okutuganya abantu n'okukumpanya sente n'okubaggyamu enguzi. Abasirikale b'omulembe guno obubaka beetaaga okukola ki? Obuulira. Yokaana bwe yali abuulira abantu ng'abayita okwenenya nga beetaaga okutunuulira ebitateredde mu bulamu bwabwe bajje eri Mukama. Simanyi oba enjiri eno ey'okusonyiyibwa yakutuukako. Nze natandika okulowooza ku njiri eno mu mwaka gw'ekinaana mu ogumu neetandika okukyusa obulamu bwange. Simanyi waggwe wategeera enjiri y'okwenenya kubanga bubato tennakutuukako oli mu buzibu. Na Yokaana aliko okuyitibwa atujjukiza naffe okutambula mu kuyitibwa kwaffe. Yokaana atuwulira enjiri y'okwenenya ng'ensonga ezitatuuse muffe mu bulamu bwaffe tuzireeta oli eyo yazifiirira ku musaalaba. Ekyokusatu Yokaana ky'atuwulira gwe muwendo okutambulira mu kuyitibwa kwa Katonda n'ennono ze oluusi kujjirako omuwendo. Matayo, Mako ne Luka bonna batulaga nti obulamu bwa Yokaana tebwali bwa bulijjo. Ebyambalo bye byakolebwanga mu ŋŋamira nga yeesiba olukoba lwa ddiba n'emmere yali nzige na mbisi gwa njuki. Obulamu bwe tebwali bwa kucakala. Tumanyi nti twatuuka ekiseera olw'enjiri gye yali abuulira ne bamuteeka ne mukomera. Luka agamba naye Yokaana bwe yanenya Kerode omufuzi olw'okutwala Kerodiya eyali muka muganda we olw'ebibi ebirala Kerode bye yali akoze. Ate ku ebyo byonna Kerode n'ayongerako ne kino n'akwata Yokaana n'amugalira mu kkomera. Kubanga abantu okutegeera Mukama waffe beetaaga okutegeera bwe bayimiridde. Yokaana yasoomooza n'abakulembeze b'omulembe gwe n'ababuulira nti gundi ky'okoze si kituufu okutwala mukyala wa muganda wo. Naye abantu abamu tusirika busirisi waliwo ebintu by'olaba nga si bituufu naye n'ogamba omusajja oyo bwe n'amwesimbako nyinza obutakola ki? Obutamalaako. N'ogamba owaayi kansigale kandabirire abaana bange. Si bwe tugamba ensonga nga zitabuse naye n'ogamba owaayi abayinza okunemya okulabirira abaana bange. Yokaana yagamba nti ekituufu kirwa kituufu ekikyamu
kibera kikyamu. Eh? Era nasasula omuwendo. Era Bible yetugamba mu Matayo anti Kerode yasubiza muwala we nti kyonna ky'osaba nja kikola ki? Nja kikuwa. Ate ng'ali mu lugero lw'abantu. Maama w'omuwala yagamba yalina alina ennugu Kerode kubanga ensobi gye yali atambuliramu nga yagireeta mu lwatu. Ate ddala yali mu lwatu naye nga yagyogerako. Waliwo abantu nga balina ensobi ze batambuliramu nga za lwatu naye nga tebaagala azikola ki? Azoogerako. Buli muntu muleke muki? Mu space ye bwe batugamba. Kaakati omukyalo ono nga yeebuuza oyokaana awoolugezigezi aligiriza ebitamukwatako yaani. Omwana nga maama wamugamba saba omutwe gwani gwa Yokaana Omubatiza. Naye nabadde neebuuza mwana wa buwala nabaki gwe agamba kitaawe njagala mutwe gwaki? Kitegeeza nti waliwo engeri omwana amake gye yali akuliramu nga bwatyo bwali nga yaggwamu. Omuntu ayinza okubeera awo naye nga taliimu nsa. Nga ne maama n'amugamba saba omutwe naye n'akola ki? Era okukakana ng'omutwe gwayo Yokaana Omubatiza baguleetedde ku lusaniya. Naye ennaku zino abalokole b'ennaku zino tetukyalina boldness, tetukyalina buvumu, ebintu ebisinga tukola ki? Tubibikako bubisi ne tweyongerayo. Buli omu n'abeera mu nsi eyiye. Yokaana Omubatiza atusoomooza okubeera nga bwe twakkiriza okulokoka tusoomooza obutali butuukirivu okusooka mu bulamu obwaffe n'omu bulamu bw'abalala. Omanyi oluusi ekitugaana ogenda okwetunulyanga naawe wafaafaagana dda n'ogamba nze yafaafaagana ate n'agamba ani? Okusooka nga tukkiriza Mukama akole mu bulamu bwaffe ate ne tufuukewo eddoboozi mu bulamu bw'abalala. Waliwo omuwendo ogujja n'okugoberera Yesu. Kufa abasinga tekujja kubeera nti omutwe gwaffe gujja kuleetebwa ku lusaniya. Abamu kuffe kijja kubeera nga waliwo bizinesi ezikulema nga tosobola zikola kubanga engeri gye banno gye bazikolamu tezikwatagana na kulokokaako. Abamu kuffe bajja kubeera abantu nga waliwo kibalwanira nga gwe tosobola kwegatta mu ntalo kubanga tezikwatagana na kikyoli. Waliwo ebyo Mukama byajja tuyita okubeera ab'enjawulo kubanga yagamba nti omuntu yenna bw'ayagala okungoberera yeefirize yekka yeetika omusalaba gwe buli lunaku angoberere. So Yokaana atulaga nti wabeerawo omuwendo. Ekirala ekisembayo kye tuyiga ku Yokaana nti aleka omukululo. Bw'otunuulira abasajja aba Bayibuli beeyogerako mu biseera ebyo waliwo Kerode yali musajja w'amaanyi ne Yokaana Omubatiza eyali owa bulijjo ng'abuulira njiri. Naye obulamu bwa Yokaana buno obutaali bukwejalabya obutaali na maanyi mu biseera ebyo ate bwaleka omukululo mungi munene. Era abaana abatuyitibwa Yokaana bangi. Naye nze mbadde sinaraba muntu atuma mwana we Kerode. Sinnamulaba kubanga eryo erinnya toyagala liteeka ku mwana wo. Ogwo mukululo toyagala gugende mu maaso, oyagala gukome gye gwakola ki? Gye gwatandikira gukomeeyo. Kale atulaga nti waliwo omukululo omuntu gw'asobola okuleka. Nti bw'olibanga ogenze ng'erinnya lyo lisigala nga likyayogera, omuntu asobola okuvaawo n'erinnya lyo lisigala nga likyayogera. Nsaba Mukama atuyambe nze naawe obulamu bwaffe bubeere nga bwebwo, nga tutegeera okuyitibwa kwaffe, ng'obulamu bwaffe butambulira mu bigendererwa bya Katonda, nga tulina obubaka bwe tutambuliramu
obuyamba abantu okutegeera nti beetaaga okusonyiwa kwa Katonda. Ate ng'obulamu bwaffe buleka omukululo. Mukama tusaba otuyambe okutambulira mu kuyitibwa kwaffe, okutambula nga tubuulira enjiri ey'okwenenya ereeta abantu ewa abantu emirembe n'okusumululwa. Otutambula nga tewali kyetugaana okusasula olw'okuyitibwa kwaffe, ate okutambula ng'obulamu bwaffe buleka omukululo. Tusaasire wa Yesu Kristo Mukama waffe. Amen.